Gezi w'ekibiina ekyabayimbi ekikulemberwa omukulu Edilisa Museza. Ekya Federation. Nze obukulu nze abo muwadde kuba yabadde ayogera. Ebyalema Spice Kano okunyonnyola ebyalema mukulu atulaze nti ate omulimu gwe tugumuwa tujja kweyongera mu maaso ddala. Mpulira. Lwakuba ne tumubuuza ino atugambye ki ekyabatwala mu Parliament. Kolo lwe baagenda mu Parliament. Twabalabanga bambi. Bayisiŋŋane ne wuma. N'omukulu yaliyo mukulu we. Baaliyo bonna saatunyonnyodde ki ekyabatwala. Lwaki era bagenda mu Parliament nga ate tuli mu struggle mwe muli ku kina atunyonyola bebyo tebabirimu ebimu abyogerera nti mabega wa kamera ebalwanirira kimu if they get a copyright it will be actually a better Uganda for them kuba bachi deserving n'ebirala bingi kugenda okusanga mu interview y'omukulu Pallaso. Dale ekigendo kyabatutte mu Parliament abantu basinga tebakitegedde babalayo mugenda mu Parliament munyumye mu kubya amasuuti musinkana speaker naye tebategedde kiki mwade mugenda nze ekyasinze okuntwala mu Parliament ne bannange bemwalabye ekisooka nze Vice President wa Uganda National Musicians Federation so n'olw'ensonga eyo federation eno bw'abaagala ogitegeera ekuze ecoveringa 25 domains which is 25 regions of Uganda in sub-regions so ezo zonna zirimu association ezeegatta okukola federation eno so federation eno ng'erina ebigendererwa byayo nga bw'olabye bwe zeekula ng'abantu bagikuba bagamba kino bagamba kiri kubanga nga bwe tebaagala bayimbi bakole ki beegatte kubanga waliwo ebintu ebyakolebwa mu mateeka mu Uganda ng'egyekula ng'ensi nga baginazaako ekko nga bagizuula ng'ebimu byakolebwa mu biseera ebyo nga tewali computer tewali flash drive tewali mechanisms ezisinga so right now music waffe nga omanyi music is part of art and culture mu preservation of culture mu promotion mu business tali protected Ugandan music ali awo ate ensi endala ezatulinga emabega kati zatuyitako kuba stage zakola ki zagibuuka kati twagenza okulaba nga government etuwa etteeka lya copyright tulabe nga music waffe abeera protected bwe banatuwa copyright fe abazimbi tetuzimba bizimbe tuzimba kibayita intellectual property gwe muziki mpewo tutunda service so banatuwa copyright intellectual property yaffe egenda kufuuka collateral kibayita omusingo ng'osobola okusinga music kuba enfuna yo ebeera bwako media companies nyingi mu Uganda ez'amaanyi tezinnakwatagana na mutindo gwa kubeera nti bwe zizannya content ate ali copyrighted engeri gi copyright gyeri ennafu okuba nti zisasula omuyimbi royalties ng'ensi endala bwe zikola kuba content bamukozesa so nga twagala bakyuse ebintu ebyo nga byali byakolebwa mu mateeka amakadde babikyuse bikwatagane n'omutindo naye ebeera bwako media companies nyingi mu Uganda ez'amaanyi tezinnakwatagana na mutindo gwa kubeera nti bwe zizannya content ate ali copyrighted engeri gi copyright gyeri ennafu okuba nti zisasula omuyimbi royalties ng'ensi endala bwe zikola kuba content bamukozesa so nga twagala bakyuse ebintu ebyo nga byali byakolebwa mu mateeka amakadde babikyuse bikwatagane n'omutindo flash drives hard disks nyingi zitambula mu ggwanga zitambuza music zireetsa music piracy n'ekyo ekintu obutakalubiriza abantu balina engeri era gye bakikolamu abantu abaleeta hard drives ezo ne bakwatagana nabo ne baba nga balina contribution gye bakola nga zimaze otuuka ne ziyamba okukulaakulanya eggwanga sente ezo ne ziyamba n'ocontributinga ku industry n'ekula so ebyo ebintu sofe nga bisatu waliwo n'ebirala naye gye eryessira tulina ze bayita CMOs collective money organization nga bolaba UPRS yekuŋŋaanya sente z'omuyimbi naye zikuŋŋaanyizibwa ne zisigala wakati nabo olumu tebalina na evaluation methods n'osanga nga tebamanyi ani alina kufuna ki bwe bamala okukuŋŋaanya beetaagamu obuyambi bwa gavumenti okugula ebintu ebyo yoyo muganda wange Pallaso Pallaso was smart mu video shoot eyo Shemi Styles and Fashion ye musajja yakwasaganiza buli muyimbi ayambala n'anyuma amanyi abantu abagulako engoye wano Kalifa mwamulaba engoye eva zijja wa Shemi so tubebaza bambi nabo okuwagira emijiji emito by the way okubanga okimanyi nze ndi Pallaso n'engoye wemba nyambadde kanyambala eza Shemi nange muwagireko we appreciate Rio knows Rio I know right so abakabi bamanye ebyakabi so oyagala ebyakabi nonya ku Shemi Styles and Fashion nonyeko ku Facebook page ye nonyako ku Instagram Twitter ne ku TikTok kwali olabe ku designs abuteekayo Shemi Styles Shemi yagiwandika SH ate muyiga okuwagira abaana abato Shemi Styles then Styles and Fashion it's always amazing okulaba omwana omutonga mukozi nnyo n'ogamba akamuwagire nakwadde nange ndi muto otoba mukulu just oba oyagaliza kati abakampadde leero very simple black and gold tekatuyanya faba
Kali sofuti, aba Scorpio. Scorpio bwetwambala. By the Scorpios love black. Yes, they don't ebintu ekyo. Nyongera okuba nga temba jukisa watakamu ensimbi ba Skyview olina olugambo lubadde mpo lwa Joey Landa mukwana. Yes, Joey Landa tumufunyeko of course. She's one of those fast progressing, evolving